Kusaasira bamukubye omwenda. Kusaasira pulezidenti yamukubye omwenda. Ekyo kyandibadde kibategeeza nti omusajja yabakoowa. His Excellence, ndudde okukulaba. Kale n'olaba Kusaasira era ddala ozeewamusa. Pulezidenti Museveni yakuwa woofiisi, ali ku banaku ab'e Masaka. Musajja wattu amazeeyo ennaku 3. Infact, n'olwaleero pulezidenti akyali Masaka. Ojja okwata omuzindaalo, Kusaasira, oyagala mulaba pulezidenti, omwagaza ki? Mbu maama kabina. Kiki Kasalini kyewabadde otegeeza nga weeyita maama kabina? Simanya olina kyoyagala, oyagala kutabula First Family ne First Lady. Beerako Kusaasira, bw'oba ogenze maaso ga pulezidenti, ebyo ebyamaama kabina bireke. Nammwe mwasoma, mutegeera. Oyinza otuuka maaso g'omukulembeze w'eggwanga n'otandika nti yegwe maama kabina, oyagala kubba pulezidenti. Gwe Kasalini, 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 kiki kyewabadde otegeeza? Kati olwakola atya? Mbwalaba akabina. Naye mwe mujja kufa mmwe. Kusaasira, omusajja mumazeeko emirembe, oyagala kumulaba omugamba ki? Osoose weeyise maama kabina, oli maaso ga pulezidenti mufumbo. Kati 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 ba abalala bawulira batya? Abantu bajja bayinterpretinga bubi, bagaye nti ye omukazi ono kiki kyategeeza? Kati n'omulala ajja yeyite maama kasolo. Kati Kasalini weyise maama kabina, kati n'omulala naye akwata obuzaga, "His Excellence, nze maama kasolo." Omulala maama mabeere. Bakazi mmwe mutuuleko wansi. Kusaasira, mutuuleko wansi. Bagaye bakutwala mu gw'omukaaga. Omusajja ali busy, yakulaze ali busy. Mugenda wano ne mugamba abantu mu State House batulemesa okulaba pulezidenti. Pulezidenti Kasalini nti ye mwennyini yatayagala kulaba, era yakuwadde mu gw'omukaaga because is busy. Naye mumulitegeera mutya ati nti omuntu yabakoowa ne mumwewuubako? Pulezidenti ne mumwewuubako. Muleke Pulezidenti Museveni akole. Akuwadde woofiisi era agaye oli mugagga. Pulezidenti w'eggwanga watuukira oga nti oyo omukazi mugagga. Aba alaze abantu nti tokkuta, oli wakamiro. Mwe munaafuuka mulungi omu, munaafuuka mulungi omu. Nemwe abateefumiitirizaako ne mutula wansi ne musoma ekitabo kya Haamu nti ketwefumiitirizeeko, mwabaaki? Pulezidenti ogamba Kasalini Kusaasira nti oli mugagga, nga gamba mu bantu yabadde ganneesonyiwa. Mukazi gwe nakuwadda, mugumireeko ne byemuyina, byemufunyeeko bimala. Muleke ensi naye eryeko. Abantu bali Masaka banoonya bululu, banaku bazibu. Kusaasira bakuwa V8, Kusaasira ne bakuwa omulimu gwa advisor. Kyekyabadde kikututte mbunze maama kabina, His Excellence, nze atuuse. Oyinza okweyanjula bwotyo nti gwe maama kabina? Kati anaddako agaye nti ye maama mabeere, omulala ye maama kasolo. Ensi mwagala. Bakazi mmwe, bakazi mmwe, kiki kyemuliko? Kitwe gamba Mukasalini Kusaasira okomaawo, mujje kwereetera ebizibu. Abantu munne babakole ki? Babalabe bubi. Ronald Mayinja, kati sekiisa okugenda mu maaso ga Pulezidenti Junior, mbu nkutta omuzindaalo, mbu His Excellence, nze muzukulu wo Tamala Emirundi Junior, era nga Junior komaawo, famire yammwe nagiwadda. Nze nswala n'okudda mu maaso ga pulezidenti. Musaba eki musajja wattu kyatatuwadde? Tatange yamuwa abakuumi, akuumibwa emundu nga 8. Sigera zisize kudda wa pulezidenti. Kati musabe ki musajja wattu kyatampadde? Nswala n'okuswala. Era nga Junior komaawo, nakusomesa nenkuwa omulimu, famire yammwe buli omu ali mu gavumenti. Kati pulezidenti munenyezeewo, nange nzije tesikyaya bintu byakuswala, bakuswalizaawo.